Nokumanya ebikwata kukawuka akaleta Mukenenya eruwero abaana wansi w'emyaka 15 ebitundu 7 ku buli 10 bakeberebwa ne bamanya bwe bayimiridde kyokka abaana wakati w'emyaka 15 okutuuka ku myaka 19 ebitundu 41 ku buli 10 bakeberebwa obulamu okumanya bwe bayimiridde abano abaana bali makati g'emyaka 15 n'emyaka 19 bali mu secondary schools abamu bali mu upper primary Mumbere no ekitongole kya team Uganda ngakiri wamu n'ebitongole bya Bannakyewa ebirala bakoledde wamu n'abakulira ekitongole ki Peace Corps okuva ku kitebe kya America ne basomesa abaana ku ngeri gye basobola okwetangiramu akawuka ka Mukenenya. Tuyita mu kusamba omupiira nga tukozesa omupiira nga tuyambibwako ekitongole kya Peace Corps okubeera nga tukwatisa to passing on information ekwata ku bulwadde bwa Mukenenya engeri abaana gye balina okubeera nga babwewalamu mu nteekateeka eno abaana abasukka mu 10 be batendekeddwa nga basuubirwa nabo okuyambako baana bannaabwe okubasomesa n'okola sex osobola okufuna obulwadde obwo obwa HIV n'engeri endala osobola okubufuna singa mugabana ebintu ebiri sharp ng'omuli ekirita Zino neilo kata zitecheta gazi gavana na dalango mtu gozi gavana na ye murade osoboro kuwa ngofuno obobrade. Wale beba kula ebi basula mwebi ebi okuwa kwa ata okuwa mbalo obubi. Kubanga woyambala obugoye obumpinga bukukwata oba osikiriza bali eri abajanga bakukwana n'ababayinza okukwata. Atwala ebyobulamu mu luwero Dr. Innocent Nkonwa agamba singa abazadde n'abasomesa benyigira mu nteekateeka eno kijja kuyamba nnyo okukendeeza ku nsaasaanya y'akawuka ka Mukenenya. Kati nga tusaba nti abasomesa mwenna mwenna abali wano abazadde mwenna mwenna abali wano kyandibadde kimujja tukola obulungi obw'ekitalo singa mutuyambako okubeera nti tutusatuuse enteekateeka eno ey'okubeera tuyamba abaana naddala bano abaana abato abali mu masomero wanasabye abakyala okwongera okwekebeza nga bali mbuto nga bwe bazuulibwa nti balina akawuka ka Mukenenya abakugu bababuulira ekyokukola okusobola okutaasa omwana okukamusiiga buli mukyala ali olubuto bw'ajja mu malwaliro gaffe tumutestinga HIV naye abamu tubagamba nti bali HIV positive nga batuddukako temuddamu kubalaba njagala mumpulire bulungi omukyala yenna yenna azaala omwana ng'ali HIV positive okikola nagwo kyagadde omumyuka wa RDC Luwero Mariam Kaberuka akubirizza bannaluwero okutwala okulambika kwa Ssaabasajja Kabaka kweyabawa ku kwekuuma akawuka ka Mukenenya kaweefube waffe mu kutumbula ebyobulamu n'amaanyi ge tutadde mu kulwanyisa Mukenenya kwebaza ab'emikago bannaffe baffe bonna olw'okuwagira enteekateeka zaffe ez'okukendeeza okusaasaanya kw'okujjanjaba Mukenenya mu Buganda Lady Asrati atwala Peace Corps mu Uganda agamba singa amanya agateekebwa mu kulwanyisa akawuka mu kiseera nga kino tegakendeera ekiseera kyonna oboolyawo Mukenenya yandifuka olufumo mu Uganda How much work and how much progress has been done to combat this pandemic in the past 20 years. As I'm relatively new to Uganda, only having been here for 6 months, I'm learning about all of the things that are in place here in Uganda, including testing services, treatment available, and all of these other support services for girls and young women. Sandra Nabagala, Ne Samuel Kawoya, BBS Refiner, Jotobadde.